Natera nga bulijjo tukomyewo okubaweereza ng'olwaleero tusinzidde mu parish emu kuziri mu Lugazi Diocese. Tuli Kayunga mu parish ya Femu ennungi okuzaama amakula eriko ebyafaayo ebiyitirivu ennyo enkuyanja ng'eri mu Kayunga. Nga tuli wano ne bwana mukulu waffe mu kiseera kino atwala ekifo kyaffe kino ekya parish eno. Nga tuzze ayongere okututtottolera ku parish yaffe ng'ate bw'eri ne mu kwetegekera ekijaguzo eky'emyaka 75. Father, tubadde tusaba otubuulireko ku mannya go, otubuulireko ne ku kijaguzo ekiteekebwateekebwa wano guno omwaka. Amannya gange nze Father Emmanuel Walakira. Parish eno ye Our Lady of Fatima Kayunga Parish. Ye parish enkulu mu ddina nene ye Kayunga. Ye nakazadde wa parish zonna eziri mu ddina leeno. Omuli Kayunga yennyini eno we tuli, maama waazo, obuninnazigo, omuli Kangulumira, omuli Ntunda, omuli Kitimbwa ne Busaana. Ate eriyo ne parish gye tusuubira mu bbanga eritali ddene ey'e Galilaya okuva ku Kitimbwa naye ebeerenga eri mu ddina leeno. Parish yaffe yavaawa era yatuuka etya okutuuka ku kijaguzo kino kubanga essaawa eno tulaba amatiribona agali wano gazze gati okuwangaalawo emyaka gino gyonna 75. Parish ye Kayunga Our Lady of Fatima kyali kisomesa kyennaggalama. Neetandika nga ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'ekkumi 1949 nga Father yagitandikira ddayo yennyini ye Father Joseph Shugo Lampe. Kati oyo yazze addirira abakulu bangi abakoledde mu kifo kino. Bwe muli ne bennyinza okugamba nti abateerabirwa nga Bishop Matthias Ssekamaanya yali wano emyaka egy'enkaaga, Bishop Joseph Mukwaya kati nnono nga mugenzi yali Bishop w'Ekinda Mityana asooka kubeera mubeezi w'e Kampala naye ate oluvannyuma n'agendera ddala n'abeera Bishop w'Ekinda Mityana. Era nga mwe muli ne Father Maya. Father Maya ono si yatandika naye yakola nnyo mu kifo kino era yayigiriza abantu b'ekifo kino okukuba bulooka n'ozizimbisa. Ekyo nno kyamututunula nnyo kubanga balinga bakozesa ttaka na miti naye n'aleeta enkola eyo nga yennyini yenyigiramu n'asamba ettaka n'afuna obutiba ne bakuba bulooka era n'abayigiriza. Kereziya nnyingi yennyini w'omulabira ddanga naye bamwogerako nti ng'omulabira ddanga naye asitula bulooka ateeka kulyazimba. Yakozesanga madirisa wabula n'engeri gye yakolangamu engeri y'omusaalaba mu madirisa ago era ne kiwongera okukekkereza n'okusobozesa abantu b'ebisomesa okuzimba kereziya empangaazi naye ng'ate tebakozeseza sente nnyingi. Awo nno kye kifo kino eky'e Kayunga kye kizadde parishezi zonna ezeeno mu Kayunga ddinali mwe muli kyazaala Nazigo, oyo n'azaala Kangulumira, watu Kangulumira n'abeera muzzukulu ate oluvannyuma ne kizaala Kitimbwa Kayunga n'ezaalayo omwana omulala nga Kitimbwa Parish. Kale ate Nazigo neyongera ate n'ezaalayo omwana omulala era omuzzukulu wa Kayunga nga ye Ntunda Parish. Kale ate Kayunga neyongera ate n'ezaala oluvannyuma lw'okufuna abazzukulu ababiri n'ezaala Busaana Parish. Wezo parish zonna eziri mu Kayunga ddinali zaava wano ky'ova olaba nti olunaku luno olw'emyaka 75 twakiraba nti eteera lujja kubeera ng'era ye ddinali ddi ey'e Kayunga ddinali. Father, tutunudde wano eno otutemeddetemedde parishes ez'enjawulo ezaava wano ku Kayunga naye kati yo Kayunga essaawa eno yasigaza bisomesa ki? Kayunga parish essaawa eno eyina ebisomesa 14. Kino eky'e Kayunga kyennyini Kayunga South Parish n'ebeera n'ekisomesa ky'ebwetyaba
somisa kye Namulanda, Nawandagala, Kiwoza, Nakaziba, Namatogonya, Kyebanja, Busale, Kyamimbi, Kyanya, Buwungiro, Kanjuki, n'Entenjeru. Kale Father, nga bingi kati mu bungi bwabyo nga bwe biri. Birina muku matendekera ag'enjawulo amasomero abaana baffe mwe basomera n'abavubuka ab'enjawulo mwe batendekebwako. Tulina amasomero ga primary 9. Twasigaza amasomero ga primary 9. Erisooka lye Kayunga Girls Primary School, rinono lya D ate era lya kisulo. Tulina Kayunga Mixed Primary School nga lyessomero eryasookera ddala mu Kayunga. Era omuntu yennayenna abedde abasomako boogera Kayunga Mixed, ly'essomero ly'emmenye ng'eryokubiri. Essomero eryokusatu ye Bwetyaba St. Michael RC, ate essomero eryokuna ye Namulanda RC, eryokutaano Nawandagala RC, ate eryomukaaga ye Kiwoza RC, eryomusanvu ye Busale RC, then Kanjuki RC n'Entenjeru RC. Ate amasomero g'abaana abasomeseemu nga tuvudde ku mutendera gw'abaana abato tulina Wangame Kagasinia, then ne twandiziise tashale mu lulimi lwaffe Olungereza. Secondary school tulinemu nga Kayunga Uganda Matters SS Kayunga, ng'eno yatandikawo myaka awo 1889 we yatandikira. Kaakati weeri n'abaana abasukka mu 10, era twebaza Katonda okulaba nti egenze etambulira ddala. Naye amasomero amalala ge tulina, tulinawo ne kannasale wano akatwabulamu Father Maya. Father Maya ono yasinga okukolera ennyo ekifo kino, bonna abala baakola, yatandika tumwebaza nnyo, naye ye ate tumutwalanga Father of Kayunga kubanga omulimu gwe yakola n'okutuuka kati ogunyenyeza mutwe. Kati tulinawo ne Proposed Nursing School gye twagala okutandika, naye currently Uganda Matters essomero erya secondary tulina lyokka. Weewaawo, Kayunga erimu amakula, Kayunga ejjudde amakula ag'enjawulo kubanga okubeera ne parish emu ng'erina amasomero ago gonna ekyo kintu kiba kinene ddala. Kaakati mu bufu bwe bumu tugenda kweyongerayo oyongera okutunnyonnyola ku bibiina eby'enkola enkatuliki ebiri mu parish yaffe n'amakula, kubanga ng'engeri gye tusomesaamu abaana tuba twetaaga n'okubakuza mu mwoyo n'abantu bennyini aba parish beetaaga okukula mu mwoyo. Mukoze mutya mu ngeri ez'enjawulo mu bibiina eby'enjawulo okukuza abantu mu mwoyo? Tulina ebibiina by'enkola enkatuliki kumpi byonna ebitanirwa abantu. Tulina singa okubeera ekinene kubanga ye parish yaffe era yakwasibwa nnyo Biikira Maria, yegyeyabiikira Maria tulirina. Ate tulina ekibiina ekya St. Jude, tulina aba Charismatic Renewal, tulina aba St. Joseph omutuukirivu, tulina abajulizi ba Uganda, kibiina ky'abajulizi ba Uganda, tulina ne kibiina ky'abaana St. Kizito, ate ne Holy Childhood. Mu bufu bwe bumu bwana mukulu waffe tubadde tusaba otubuulireko, kubanga bwe tubeera ne parish ennene bweti kiba kitegeeza tekoze gwa kuzaala buzaazi parish ezindala, naye tusuubira ezaddeyo n'abaana abagenze embunaddiini ne batuuka ku bifo eby'enjawulo, kuba tuwulidde abaakolerako wano, naye twagala okumanya ku baana enzaalo eza wano ezisobodde okusuumukamu. Kansookere ku ludda lwe nsinga okwekakasa lwe lw'abasaserdoti, kubanga nange ndi musaserdoti. Saserdoti yasookera ddala okuva mu Kayunga muno yali Father Boniface Boni Kawooya, ono nno bambi yatufaako, naye ye
Father Mberiberie, tuina Father Gesura Anthony, ye mwaniko mkulu wesaza, tuina Father Ignatius Kivowa, ye mkulu wechifo, ekirimu Lutikko yaffe, ye Rugazi, tuina Father Pius Nunda, nga yali mbyobulamu, medico, naye kati nga asangibwa malongwe, tuina Father Matias Semwogerere, ye mkulu wechifo, Kyekindi Parish eri, tuina Father Paul Sebitogo, ye mukulu w'ekifo kya St. Paul Mukono, ate era yalina ku by'ettaka n'emirimu emirala mingi. Tuyina Father Ben Mugerwa, w'enjogera ano ye National Youth Chaplain wa Uganda. Tuyina Father Alex Mugalasi, nga kati ali mu St. Augustine Nsambya, ng'omuloyi w'emyoyo mu ttendekero eryo. Tuina Father Walusimbi Moses, ye mukulu w'ekifo kye Naminya parish eyo to eri awo ng'ogenda kuyingira ejjinja ng'ova eno. Ate tuina ne Father Yakafuna, Father Andrew Sebuufu Mugagga. Ku ludda olulala olw'aba sisters waliwo Sister Oliver, tuina Sister Bena, tuina Sister Nakimera, tuina Sister Goriti, tuina Sister Abangi, abayingiddeyo nga nkugambye nti ba sister bamala ne bagendako mu courses abamu okuyitibwa kw'Omukama ne kubasanga eyo. Ne mu matendekero wenjogerera tuina abaseminaali abakulu abawerako n'abato abali mu seminaaliyo minor seminaries. Iparish ennungi okutuuka wano ng'ate esobodde okugunjula abaana ab'enjawulo, abaana abeeyagaza, abaana abakola emirimu egiyamba eggwanga, ate abasaseredoti baffe be tuwulidde abalungi abalimbifa eby'enjawulo mu ggwanga nga bava Kayunga. Kati mu buufu bwe bumu tulaba parish yaffe obunene bw'eriko, ebintu eby'enjawulo by'erina. Esobodde etya okubeerawo ebbanga lino lyonna? Sookera ddala okubeerawo kwa parish, ensonga enkulu gye nnyinza okugamba nti kisa kya Katonda, kisa kya Katonda, naye ate era ku kisa kya Katonda ekyo ekyeyolekera mu bantu ab'omutima omulungi muno mu Kayunga, mu Uganda yonna n'ebweru. Waliwo emikwano gyaffe bye twafuna emabega awo, Abakanada babamu bagenzi olw'emyaka bava ku anabamu baafa, naye ng'omutima ogwo mulungi, good will yeesobosezza, naye nga n'abaparishonazi bennyini baagala nnyo ekifo kyabwe kino era bakyenyumirizaamu nnyo nnyini ddala. Buli faada yenna yali agabiddwako e Kayunga abatendereza, nange kennyini kye nkola beenyumirizaamu nnyo. Weewaawo, kaakati omulamwa gwaffe ogw'ekijaguzo kino gwe tugenda okutambulirako gwe gugamba gutya? Ennaku z'omwezi omukolo gwaffe gugenda kubeerawo nga 27 omwezi ogw'ekkumi. Ku lunaku olwo tusuubira abagenyi bangi ab'enjawulo, mikwano gya Kayunga mingi, naye ngeri omugenyi omukulu agenda kubeera omutambizi omukulu Bishop Christopher Kakooza, Bishop w'essaza lino eri e Rugazi. Omubala gwe twanonda gwe gw'okweyimirizaawo. Omubala gwaffe gugamba kwekolerera, kwenyimirizaawo. Ka kye twagala okutunuulira ennyo n'okwekubiriza, kiyingire mu ffe twekolerere. Era mu buufu bwe bumu obwo omubala ogwo twagutandikako dda nga tuyina n'ekizimbe kye twabbulamu omu tuyitanga Father Kayunga yasinga okukolerera ennyo ekifo kino, era nga n'omubala ogwo yaguleka agutaddewo ye Father Maya. Ekizimbe ekyo kyakuyambanga ku mirimu gy'obutume nga n'abakristu we batayimiridde. Njagala otwala omukisa guno kkoola abantu mwenna, bannakayunga mwenna gye muli, kuno n'ewala yonna gye muwangaalya, gye muyiyiza. Twegattire wamu, buli omu kyalina akiweereze, tusobole okukola omukolo guno guveeyo obulungi. Omukolo twagala omukolo gubeere munene,
norwegi ones budget nini sente twetaaga sente eziwera sababu lyo mujali yerumirize awereda no mutima gwonna babu wandigambye nti Kayunga wange ndi munna Kayunga Kayunga nkwatako nga nkuzizza Kayunga ntuusizza we ntuusizza gyendi n'abamu bwe butaka bwammwe gye mugenda okuziikibwa weerumirize owere ddala ekisobola okulanga omukolo guno gutambula nga totunuulidde ono n'oli ate era njagala okumaliriza nga mwenna mbasaba olunaku olwo olw'27 omwezi ogw'ekkumi olumyusizeewo mwenna gye muli amakubo gabaleete Kayunga tujaguze tuyimbe twebaze Katonda tweyongere okusisinkana bwetyo tumalirire n'okwongera okugenda mu maaso nga bannakayunga.